Okuba bubu buzigize maama. Hello maama. Hello maama. Siwatya no maama. Mujebaleko maama. Ye maama. Eh maama. Muli mutya eyo? Otya maama. Ye maama. Eh, ah, ah. Kino kizolo kyekiri wano kyendabirira maama kyekyogera. Gumizolo. Leka nawe sirika. Ye maama. Maama Jeni ali atya? Jeni. Maama muwala wange oyo mwagala nnyo maama webale mulabirira. Muwala wange. Ye maama sooka ombuulire. Enkoko zange kati mpezezza nga mmeka? Enkuku. Hey. Enkuku. Kali akasesere kazaala? Enkuku n'embaata. Hey! Ate embaata yange maama etuuse. Embaata, embaata ya bubu. Bob nawe sooka oleke mpulirize essimu. Embaata ya bubu. Maama nti nagambye kino kizolo. Kino kizolo kye ndabirira. Zolo, zolo okulabirira. Okusirikako. Ye maama. Yafa? Ii naye naawe maama olimba. Embuzi yange teyinza kufa ne mutaŋŋambako waakiri waliŋŋambye. Alimba yafa. Bob naawe sirika. Leka mpulire. Muzeeyi Kitaakule? Kitaakule. Ate oyo yafa ddi? Mwamuziisa wiiki ewedde? Baaba musajja wattu si y'atalina bantu be. Oh bambi. Ah, nze ndi eno amaka ge nkolamu maama manene. Maama nkola mu maka g'abagagga. Balina ssente. Balina ssente. Eh. Bamuuma. Kati kino kizolo bakikoledde birthday. Birthday. Eh. Nakasoya. Hey, taata. Mwana wange obadde ompiseeko. Nsanyuse okukulaba. Kale taata wasiibye otya? Bulungi. Oli otya? Gyendi. Hmm. Siibye otya nno Muula? Gyendi Muula. Oli otya Muula? Ndi bulungi. Gyebale. Kale ssebo. Hey. Nammwe mugyebale. Kale kale. Taata okola ki wano? Ah, ntudde wano nnina bye mbalabala mwana wange. Eh. Kitegeeza ogenzeeko ewaka n'osanga nga waggale. Mhm. Eh. Situuseeyo. Ate lwaki? Ah, sya, ewammwe eyo wakyajjika. Maama wo omumanyi. Saagala kujjayo kunswazaswaza nga luli maama wo bwe yanswazaswaza. Mwandaba amalamalamu ekitiibwa ate omwana wange okuze. Addemu answalizaswalize mu maaso go. Eh. Ekitegeeza taata nange wankyawa olw'okuba maama. Aha, mwana wange saakukyawa. Mm. Aha, nkwagala. Era nfunye na chance nnyo okwano okukulabako. Eh, nange Essanyu. ndyose ne nkusanga. Eh, amiina. Kuba engatto zange zaayonooneka. We ŋŋamba maama mma ŋŋamba tuzitunge. Twakazitungisa emirundi 3. Sirina kyakwambala. Tolina kyakwambala. Kyokka nswala ku ssomero abaana babeera bansekerera. Ekituufu ekyo. Naye tofaayo. Kankuweeyo emitwalo egi? 2. 2. Ogenda ogula engatto. Eh. Eh. Neyanza nnyo taata. Kale baaba. Eh, Muula kiki? Ah, tewali Muula. Okuva luli toddangayo. Eh? Nedda Muula, siddangayo ate siddayo. Nze nno nali mmanyi wajja kukyala. Eh? Nedda sajja kukyala. Eh. Nanobera ddala. Maama. Twabadde ku birthday maama nalidde kye bayita keeki nze ku nsi kuno nali sigiryangako. Kalidde keeki ya bubu. Bubu ojja kukuba. Kalidde keeki ya Tereera. bubu. Bakikoledde amazaalibwa nga manene maama twalidde. Keeki ya bubu. Nze gula nalidde keeki maama gye siryanga nako. Ye maama. Nsonyiwa maama nti kinsumbuwa. Eh. Twalidde emmere maama nalidde essowaani 3. Essowaani 3 ne nzikuba wali. Hey. Ojjukira ly emmere gye twalya ku mbaga ya Ssenga? Ssenga. Obutono. Nelidde emmere maama, nerya keeki. Alimba, alimba, alidde keeki ya bubu. Maama nsonyiwa nagambye nti omanyi kizulo. Nanywedde soda n'ensindisa n'ebigere. Omanyi gano amaka mwe nkolera maama. Otadde ebigere ku soda, ebigere ku soda wa Bob, ebigere ku soda. Bob naawe leka njogere. Bob, kale sirika nsooke njogereko ne maama wange. Naawe olina owuwo owulira? Mama Bob. Anti kati omanyi gano amaka ge nkolamu ga bagagga naye omukazi y'afuga. Omukazi maama afuga ekisajja, ekisajja kiri awo kikadde. Kiraba maama tekirina na mannyo mu kamwa. Agumye Museveni Balina ssente naye yafuga. omukazi afuga omusajja. Museveni yafuga. Olowooza omusajja alina w'ayogerera? Agambye Museveni. Tayogera. Buli kimu omukazi yawa wooda, nze olaba yaŋŋana n'omuwa emmere nga taliiwo. Gamba ali. Maama tewegomanga amaka g'abagagga. Kale ffe twalinga ewaka nga tulya muwogo buli kimu nga tuli bulungi nga tweyagala, nga ndowooza abagagga beeyagala naye maama tebalina mirembe. Temuli masanyu wadde, nze mbadde mu maka gano naye maama ebizibu birimu. Tumuli masannyalaze. Kale maama. Masannyalaze oli. Kale maama tunaddamu. Bob. Maama taata mundabire. Taata, daddy. Ne baganda bange bonna bagambe maama mbaagala nnyo. Mwafunamu obutakkanya ne bbaawo? Muula ebyange biwanvu. Kiki? Nawulira mwali bulungi ne bbaawo, waliko obulungi. Kiki ekyagwawo ate? Muula, omusajja yatabuka n'atandika okunkuba. Ssebo nga n'okusambaasamba. Ne mmuviira nze. Ye ate nga mwali bulungi, nga nabawuliranga embeera yali nnungi. N'omusajja wo. Naye Muula, sikankubadde bulungi. Oyo neera baabasibya. Neeno gye wadda. Baabawo takkuba oyo. Ekyamazima bukyanga nzija. Kankubako omulundi gumu. Era nkitegeera. Naye ye ebibye tebiringa era byammwe abasajja. Ebyammwe obimanyi. Mwe mukuba buli we musanze n'okusamba ne musamba, naye ate ye baatasobola kunsamba. Kituufu. Mwe mulina amaanyi mangi, oli omusajja yali akuba ggwe. Kituufu. Ate nga si bwe yali. Naye baaba naye mukambwe. Baabawo? Nze ye namumanyiira. Mazima. Wamumanyiira. Muula eyo siddayo. Toddayo. Kale. Nakasolya. Anji taata. Webale okuze n'okukula nkulaba. Kale mwebale mulabirira. Owaaye tugezaako. Bambi. Nange embeera eyo omutima nga gunnuma. Akwa kati nfunye chance ne ngamba waayi. Kentuddeko wano ndowooza Nakasolya n'amulaba naye nza okulaba nga muli kuno nga muzze. Naye mugire mudduke. Si kubanga abasanga wano n'anvumira wano n'atusazaswaza mu bantu. Muula ffe tetugenda mumugamba nti tukulabe nako. Mpozzi ono Nakasolya nga n'ayogera. Nze ky'ogamba mba saagala laba ku taata wange. Mwana wange anjagala. Naye era embeera ejja kutereera. Lwakuba nti embeera ekyanyigaanyiga bwetyo nga bwe mbimanyi. Naye bwe naatereera, ono Nakasolya ajja kuba mutwala n'ewange. Ate taata nange embeera nkusabira ofune ssente. Mwebale kunsabira mwana wange. Naye bambi mugende mugende. Kale Muula. Kale taata. Kale kale. Mbatulabire. Naye maama, ngenda kuva ku ssimu naye temuddamu ogikubako. Ye maama. Bye. Nanti kati omanyi nze sinnafuna ssimu yange maama. Genda. Kati ate ono ateekako eya tayimu eno simu y'ono omukazi gwe gambye afuga omusajja. Genda va wano. Ye abeerako n'eya tayimu kati mulabiriza bw'ateekako nga njibbawo. Maama nkwagala nnyo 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 maama. Nkwagala nnyo. Kale maama bambi toddamu ogikubako. Kale mubeere bulungi maama. Nakatudde weeyita ki? Mama Bob abadde akuba essimu Naaka. Mulungi. Mami nsaba kunsonyiwa. N'okwata essimu yange n'ogibba n'ogijja ku muliro gwe n'otandika okukubira abantu bo. Ate n'otakoma kubakubira wabula n'onteekamu n'otandika okungeya. Nga bwe nfuga omusajja, simanya nga bwe tulina bizola awaka, simanya nga bwe tulina ebizibu ebiyitirivu ennyo. Mami nsaba kunsonyiwa sikyaddamu simu yo eno mami. Nakatudde saagala kuneekaabizaako bya kigwagwa. Genda mu kisenge kyo. Opaakinge ebintu byo. Otambule onviire. Mami nkwegayiridde. Teweekaabya. Mami bansonyiwe nkwegayiridde mami sirina wa. Buli ssaawa n'okola emisango ne weekaabya, buli ssaawa n'okola emisango ne weekaabya. Ssebo okutta essimu yange. Airtime wange gwokutte gwoliko gwomanyirirako gwongeyezako. Mama bwensonyiwe maama. Bob. Maama. Bob nja kukuba. Tuula mu ntebe. Vaawo awo. Ate sirika. Onneesirwalizaako buli lunaku n'okola ebintu ebyekigwagwa gwe omuntu omukulu. Sikyaddamu mami. Ane n'ogutunuulira n'owulira ng'oyagala gugwa mu bulago. Bannange guntu gwe mpulira ng'ontami. Ogambye togenda kubiddamu. Sisobola mami kubiddamu. Ogeza n'obiddamu. Sisobola mami Omanyi amazzi. weesiriwazanya ate nkusonyerwa Bobo. Neyanza nnyo mami. Neyanza. Paano mangu essimu yange. Nsange nga tokoze mirimu. Genda oleete engatto zange n'ensawo zange n'ensawo yange. Mami neyanziza. Guvuma omwana wange mbadde gwe guzolo. Mama asonyiye Bobu. Akasatiro basatira.